Abalimi mu district ya Wakiso baweddwa amagezi okwettanira ng'emisomo basobola okuyiga ennima y'omulembe. Nga kino kitaasa ettaka lyabwe obutakaddibwa. Okulima kwe kusikyasinze okwonoona ebyobutonde oba tuyite environment. Bino babyogeredde mu mwoleso gw'abalimi ogubadde mu Wakiso. Abalimi mwebooleserezza emmere enganda, ko n'endala okubadde endagu, muwogo, ensusuuti, kobe n'endala ko n'enva endiirwa. Byoleseddwa mbaddemu n'ebyokunywa ebikolebwa abalimi mu bibala be beerimira. Mu birala byebooleseza mbaddemu ebijimusa ebikolebwa mu nsiringanyi, nga kino kiyamba obutakozesa ebyo ebyonoona obutonde bw'ensi. Kano kadomola kali mu 5 liters kajjudde liquid fertilizer avudde mu nsiringanyi. Era nga bw'oba okakozesa okasaabulula ng'okozesa lita 15. Ekijimusa kino kiri pure organic, kivudde mu butonde nsiringanyi, tekirimu birungo byonna oba chemicals ez'obutwa. Kakati mu boxi gye tulabye wammanga wali erimu thousands oba ebikumi n'ebikumi eby'ensiringanyi. Naye nga bw'oba gwe omuntu oyagala kukitandika ogula buguzi kiro ng'emwe, bamu ensiringanyi ziwerera ddala ng'ebisatu. Ensiringanyi ezo zaala buli luvannyuma lwa wiiki esatu, zo zibika amagi. Amajine galula. Joshua Kaijuko okuva mu kitongole kya Fera mu Uganda agamba nti okukola kino bafuba okulaba nga batumbula ebyennima mu ggwanga nga bwe kiri mu mawanga amalala. Naye kati waliwo n'ennima gye bayita ya organic oba ennima abalimi gye bakozesa nga bakozesa nnakavundira, nga bakozesa ebijimusa ebirala ebitalina ebitakosa ettaka n'ebyobutonde nga tebookya bibira. Ennima gye tugezaako kuteekako gye tutaddemu amaanyi kati nga tugezaako kugamba abalimi nti ekisoboka. Bo aba kampuni ya Middle East Consultants Limited muyenga batuta bavubuka basoba 50 e Dubai okukola omulimu gw'obukuumi. Ngenda mu Abu Dhabi okukola nga sekyuritigaadi mu kampuni ya Middle East Consultant y'entutti. Bano basangiddwa wakeberebwa abantu ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga bonna basanyufu eby'ensuso era ng'abadde bakuta emigugu gyabwe. Tusita abantu baliana mu bataano, then on tomorrow but one tugenda kutwala abantu abalala 37. Yeah, this week is a kwa abantu nga 10. This boy is abagenda today, bagenda kufuna like 3.8. Wanga babongeza in Abu Dhabi. Kizawire na Joseph Setimba ewakusakidde guli lino ku Bukedde TV.